otandikire ku lunyiriro lw'18 nabagambye nja bikwata mpola mpola. Essula ya 13 ey'Amatayo ku lunyiriro olusooka. Ku lunaku olwo Yesu n'afuluma mu nju n'atuula ku mabbali g'ennyanja. Ebibiina bingi ne bimukuŋŋaanirako, n'okusaabala n'asaabala mu lyato n'atuula, ekibiina kyonna ne kiyimirira ku ttale. Olwokusatu n'ayogera nabo bingi mu ngero ng'agamba nti, laba, omusizi yafuluma okusiga. Bwe yali ng'asiga, ensigo endala ne zigwa ku mabbali g'ekkubo, ennyonyi ne zijja ne zizirya, endala ne zigwa awali enjazi, awatali ttaka lingi. Amangu ago ne zimera, kubanga tezaalina ttaka ggwanvu. Enjuba bwe yavaayo ne ziwotookerera, kubanga tezaalina mizi, ne zikala. Endala ne zigwa ku maggwa, amaggwa ne gamera ne gazizisa. Endala ne zigwa ku ttaka eddungi, ne zibala emmere, endala 10, endala 60, endala 30. Olw'omwenda alina amatu awulire. Abayigirizwa ne bajja ne bamugamba nti, kiki ekikwogeza nabo mu ngero? N'addamu n'abagamba nti, mwe muweereddwa okumanya ebigambo eby'ekyama eby'obwakabaka obw'omu ggulu, naye bo tebaweereddwa. Kubanga buli alina aliweebwa era alisukkirirawo, naye buli atalina aliggyibwako n'ekyali nakyo. 18. Kale mmwe muwulire olugero lw'omusizi. Buli awulira ekigambo eky'obwakabaka nga takitegedde, omubi oyo ajja n'akwakkula ekisigiddwa mu mutima gwe. Oyo ye yasigibwa mu mabbali g'ekkubo. Oyo ye yasigibwa ku mabbali g'ekkubo. N'oyo yasigibwa awali enjazi, y'oyo awulira ekigambo, amangu ago n'akikkiriza n'essanyu, naye talina mizi munda mu ye. Naye alwawo katono, bwe wabaawo ennaku n'okuyigganyizibwa olw'ekigambo, amangu ago yeesittala. N'oyo yasigibwa mu maggwa, y'oyo awulira ekigambo, naye okweraliikirira kw'ensi n'obulimba bw'obugagga bizisa ekigambo era tabala. N'oyo yasigibwa ku ttaka eddungi, y'oyo awulira ekigambo n'akitegeera, oyo ddala abala ddala ebibala, omulala aleeta 10, omulala 60, omulala 30. Amiina. Mukama akwenye omukisa musumba, tweyanziza ssebo, tweyanzeege. Omusizi ye Katonda okuyita mu bantu babeera ataddewo, banabbi, abasumba, ababulizi b'enjiri, bonna b'osinkana nga boogera ekigambo kya Katonda. Ensigo kye kigambo. Ife abantu ettaka, omutima gwo ettaka. Mukama yeebazibwe. Kati wano Kristo yatuula n'annyonnyola abayigirizwa, naye abantu be yayina mu kusooka yayogera bwogezi. Juzi mu Bible study eri twali twogera ku biki bye weewunya ku Katonda. Mulaba Bible study bw'enyuma. Tubeeraawo, kiki kye weewunya ku Katonda? Nze ate neeyongedde omwewuunya Kristo. Oyagala abantu bawulire, ate n'oyogera mu ngero. Tebyewuunyisa. Ate n'omala n'otambula n'obalekawo n'ogenda. Akwagala yaba akunoonya. Ne bamunoonya paka ne bamusanga. Abaali bategedde ababikkuliddwa Kristo kikyali baamunoonya. N'ababuulira amakulu g'ekigambo. Mukama yeebazibwe. Abasigadde bali owuliddeko omuntu ng'agamba ngenze mu kyaki naye sibitegedde. Sibitegedde leero. Mukama yeebazibwe. Kristo yayogera ku categories z'abantu, abantu nga ba mirundi 3.
asooka yagamba bawulira naye ne tebatabitegeera nti oli yasiga n'abantu ne babiwulira. Oluusi abeera bambi ku kkubo ng'agamba mujje Yesu alokola, Yesu awonya, Yesu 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 jangu oyina ebirwadde, mwattu nga neweebirwadde ayitawo. Atabitegeera. Mukama yeebazibwe. N'ayogera Kristo bw'alokola, Kristo bw'awonya, Kristo bw'akola ki, naye n'addayo ng'era tabitegedde. Ekigambo ne kiyitawo. Omubi bw'alaba nti okuwonyezebwa kubadde kuzze kuzonagulumize Mukama ng'akikwakulawo. Wakiyita leetamu tulo, we wandikiwulidde ne kigwa ku mutima gwo ne kikukolamu omulimu. Kiyitawo wakiri ng'osumagiddewo. Kale wakiri taleetawo endalaawo n'agamba gendako eri obuuzeeko abeeruyo eri gye tuttera okuyitaawo. Ogenda okudda nga musumba agamba nti bannange tuko ekisa oba ekigambo kyaffe kikomyawo. Wakiri omwana teyeekyankalanyawo wabweru. Kyova olaba twagamba nti waba oyagala okonsentratinga mu kigambo, kuba Kristo eyakulesa alina ekigendererwa. Mwana mutu weffe tuli eyo tulina sikiru zonna ezibalabirira abakulu abo. Abamu kye kitusasuza. Kulabirira abakulu n'okubayimbira n'okubazinira. Bakama baffe. Mukama yeebazibwe. Kati ffe tukugamba ate gwe n'omulemera. Kati ero we tulituuka eri nze ndigamba ogwange nagukola. Omukulu yalemera omwana. Omwana n'ayisaako ekigambo ekyandimusumuludde. Aya basi. Mukama yeebazibwe. Kale ebintu ebyo nabagambye Kristo byonna abireeta tuleme kufuna kyakwekwasa. Kati oyo omukulu eyasooka ekigambo kyamuyitako bwe kityo. Teyabitegeera. Kuba n'okuba kirabika olunyiriri lwe baayogera awo amangu ago nga ye ebirala bimututte. Bwe kityo ne kigenda. Kati ate bwe kigenda, oyo ensonga lwaki tekimukolera? Kyotegedde. Bayidawo omutwe gw'ekigambo kino. Ekigambo kyotegedde ekikubikkuriddwa. Ge maanyi agakolera mu ggwe. Amaanyi ga Katonda agakolera mu ggwe. Ekigambo kyotegedde ekikubikkuriddwa. Oyinza okuwulira ebigambo nga 100 naye mu kyo ne muvaamu ekigambo eki nga kye kigenda okuyamba. Haleluya. Kati kiri gye tuli ffe abakiwulira. Omwoyo omutukuvu kyasongako nti kyekyo dduka n'ekyo ng'otandikira awo. Ate nze nzikiriza mulamu ensi eno Katonda waffe alina pulaani ennungi. Talina muntu yenna gwe yateekateekera okubonaabona, okwejjusa, okukaaba. Olaba n'abaana ba Isirayiri abagamba mbatwala, mugenda kulya, mugenda kuwasa, mugenda kugejja, yabagamba n'okulya mulye ennyama mugejje. Yabateerawo buli kimu kyonna. Naye n'abagamba bwe mumalanga okugirya, okulya mulye, okugejja mugejje, kunyirira munyirire, ennyama mulye, buli kimu naye temugezanga. Muwase muzimbe naye temugezanga okukola ki? Kubanga ate n'okuba ebyo byonna ebibayiniriza, ezo ssente biki nze mbawo obugagga, nze mbawo amaanyi okubikola ebyo. Kati gwagamba nti ndi bize, tetugenda tuukayo. Mukama yeebazibwe. Kiri kyagenda abakikwakulawo ne kitawonya ne kitasumulula, omuntu wa Mukama n'asigala nga yeemulugunya ng'akaaba ng'ajogebwa, so nga ate ekigambo kyajja. Owookubiri kyajja, but he was not rooted. Kyajja naye ate kyasangawo ebikirwanyisa. Byasangawo olwazi oguyinja ogunene. Buli omu amanyi gyasibuka eyo gyava. Abamu busamize nga bwasimba amakaana, nze simanya jjajjaani, ffe abaagundi wano olokoka otya? Omuzukulu atolose, mugende mumunoneko. Ebintu ebyo si byakusaaga, n'ebintu ebimu tebyekola byokka. Kati gwe agamba nti nalokose natolose. Bw'otatwala kwegamba step ey'okunoonyereza omuntu alokose, bino ebibadde emiziziko mbitoloka naye mbiwangula ntya? Gwe n'odda wali n'otuula n'olaba akativa nti nze nalokose, bijja kukunonako.
n'ekigambo kyennyini obulokole bwennyini bwe bagamba togenda kubutegeera. Bw'onoolaba abalokole abatendeza nogaa naye bano baba tulimba ki? Nze nga nalokoka emyaka 3 emabega. Mwe musiiba ffe twasiibasiiba dda anti n'okusiiba kwennyini osiiba tobitegeera. Mukama yeebazibwe. Naye wootwala eddala n'otoloka era ababuulizi b'enjiri bwe tugenda okubuulira abantu enjiri ate tubayigirize n'ekiddako. Abantu abamu okuyanjana kubanga Bayibuli etugamba nti oyo akkiriza ekigambo kye n'essanyu n'akkiriza n'asembeza Kristo. Naye olw'okubanga alina olwazi awo emiziziko mingi abamu kitwetaagisa n'okuvaako oveekoko mu environment gy'olimu okusobola okugenda ebuziba okumenyawo egyo emiziziko. Abalala kibeetaagisa emirimu kugamba n'oddayo ku muyoga kati walokose eki biki ebyo. Ne guruupu ezimu nga kikwetaagisa okusooka okuzeesalako osobole okutegeera kino ekikoosi mwe wayingidde kiki kye kyetaagayo empangula ntya. Naye bw'olemererwa togenda kutwala baga jangu Bible study jangu okuŋŋaana efunayo guruupu gye weegattako jangu neyo yonna gy'okolera eyo at least waliwo emikutu egibuli njiri. Twala ku budde bw'osoma ku Bible olowooza byakwejalabya. Abalina obudde be balina obbikola ebyo. Ffe tebalaba nga tuli bize nnyo ye bannange. Bannaye tunaagendayo ku Sunday eyo mu kyaki tujja kgenda nzija Oluganda nzija ye bannaye sister nzija. Naye tomanyi nti okulokoka ko walokose. Tubazzemu amaanyi nti bw'olokoka twala eddaala. Otherwise ekigambo kigenda kuba ku lwazi kikomewo nga tekirina gye kidda. So nga te Kristo ye yakulokola ng'ayagala kukolamu omulimu obeere perfect. Mukama yeebazibwe. Kati oyo bw'atyo bwe yali teyasobola kubala kibala kyonna, teyasobola kunyumirwa na bulokole bwe yayingiramu. Yalaba ebintu ebizibu ne yeemulugunya. Laba abooluganda tebakukyalira n'olwala batafaayo. Laba. Ye bwe yalokoka ate olw'olumufu ababuulira enjiri tugenda jangu eri Yesu ogenda kufuna emmotoka, jangu eri Yesu Amerika ogenda viza eyagaana, jangu eri Yesu ogaggawala ndaba ng'oyambuka ndaba ng'ogenda najja. Kati ate bw'ajja n'asanga bamuteekako buteesi mikono twala twala agenda okulanga ne byatwala tebitwalika. Talina kyatutte ebbangero lyona agenda naye bano abalokole. Kati omuntu ng'oyo bw'afunako bagamba wano byangu waleeta buleesi kibaasakyo wandiikako ky'oyagala teeka wali ngadduka. Kubanga abantu baamanyira ebyanguwa tebaatwala bbanga kutuula wansi kuyigirizibwa nnono z'obwa Katonda. Mukama yeebazibwe. Kati oyo bw'atyo afuna emiziziko batugambye challenges ezo zimwetoolodde ezo ne bigaana n'addayo. Teweewuunya abantu bangi bagenda ne babuulirwa enjiri ekkanisa abantu ba apostles batambula ne babuulira abatume ba Kristo. Naye n'oddayo nga ku bantu 200 abaalokoka olinamu abantu nga 3. N'asatu bangi beŋŋambye. Lwaki? Banga bajja babugumye nga balowooza ebintu byangu bwe bityo otwala butwazi. Naye we baatuula ate oluusi baasanga nga ekigambo ensigo gye babawa si eyo ebanyweza ne bagenda. Mukama yeebazibwe. Kati oyo bw'atyo tasobola kubeera mu Kristo n'abala ebibala n'aweereza n'akola byonna Kristo by'ayagala. Kubanga n'okuba obulokole bumumenya bimenya tabiraba. Kuba n'okuba tugamba ekigambo ky'otegedde kye kikukolera tebikola kubanga era tebiyingira birina emiziziko mingi. Mukama yeebazibwe. Omulala batugambye amaki yagwa mu magwa. Obulimba obw'obugagga bw'ensi eno n'okweraliikirira ebintu. Awo omuntu yeeraliikirira. Si ekonome eno waliyo ekigambo ekyaze enkonome. N'atakimanyi enkonome agimanyi waakiri. Mukama yeebazibwe. Naye omuntu ategedde amazima agali mu kigambo, omuntu abikkuliddwa amazima ga Kristo, kambabuulire mu buli mbeera yonna ekonome kegende swiika eyimirire ekole ki ojja kuyitawo.
kubanga n'okuba Bayibuli egamba nti ffe obugabirizi bwaffe tebuli ku mbeera z'economy. He will supply our needs according to his riches in glory. Kakati wano batugambye ono ekyamulemesa okubala ebibala, ekyamulemesa okunywera mu Katonda, ekyamulemesa okugulumiza Kristo mu bulamu bwe kyali wano w'enkonomi. Ebintu bingi nnyo abantu bebyogerako ebikwata ku bulamu bw'ensimbi ebyo bwenfuna. Nti bwe bisanga omulokole atanywedde ng'oli mulokole, jjukira tukolera wakati w'abantu abatali balokole. Tukolera wakati ow'abantu abagoba abadduka speed ne bw'omubuuza kiki kyogoba nga takirina. N'omubuuza ni yazikutuma ye baakutuma mmeka? Bakutuma mmeka? Ye emyaka oyina emeka? Abalokole tulina ebintu bye tugobye. Ne tubigoba nti gundi kati olaba gundi olwokuba bakola nnyo. Kati naffe tukole nnyo. N'ofuna abatali balokole ne bakutuuza siganya temunfuna bukola kulungi nnyo era nange nkyawira ddala nkyawa nnyo omuntu atakola ate ng'ayina omumwa ng'alya ng'ayina olubuto. Awo toli mukwano gwange. Nkyawira ddala obutakola obwo obukubeeramu gwe nkwagala ng'omuntu naye obutakola obwo. Naye ate tetugenda kudduka ku sipiidi y'ensi ne tusobola kubanga ate bo bansi omubiri gwo gwabwe gukutawa ne gulu lyago liri wano. Bafuba okulaba batuukirize byonna bye gwagala wano. Naye ate ffe tudduka tulina ne kye tutunuulidde nti omusajja soka olindeko pozi nga wooko agenda kumanja embalira eya wiiki eno ebadde etya? Wiiki eno kandabe ntambudde ntya ne Mukama. Ffe tulina stopovers. Pozi nga mukko nga tonagenda sipiidi. Omanyi omuntu nga tanaba kutuuza ogamba munnange bakama abo omulimu. Omuntu atawa kitiibwa mulimu biki? Oyina okeera kumakya nnyo okkola. Waliwo omuntu eyangamba wobeera bosi gwozi n'okeera gw'osookawo ku mulimu gw'oyina osembawo toyina kuvaawo. Ng'ovaawo otya nga gwe bosi waawo. Ate munnange ate Bible study weeri ate Friday weeri ate birala ate tetu Mukama yeebazibwe. Kati w'obeera mu environment eyo waliwo obulimba obw'obugaga bw'ensi eno bw'otazibuka maaso n'otegeera ekigambo kya Katonda kyogera kikukukola. Kyogera kikukukola, kyogera kikuweereza Katonda. Ojja kumaliriza nga ebyensi bikumaze oba tusomedde Zabbuli nti babifuna ne babikunga naye tebisobola kulokola wadde n'omulundi n'ogwo. Kubanga ate munnange omukulu yeetaaga ogwo gwe wennyini nnyini gwayogera gwe yeetaaga gwe gwanonamu n'agamba omubiri toyina nakyo ogenda kwekwasa agenda kugala n'omubiri gwo guliriddawa wano. Mukama yeebazibwe. Kati nga tugoba ebyo byonna tutegeere kiki Sitaani kyasobola okukwasizaako ku mulimu gwo ne kikulemesa okubeera balanced okuweereza Katonda n'okukola. Kubanga te Katonda ayogera mu Deuteronomy chapter 8 verse 10 to 16. Mu Luganda kyeki ekyamateeka, mu Luswayiri kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mulango wa 8 mstari wa 10 hadi wa 16. Kyamateeka olwokubiri 8. Ogenda kuluwandiika mu budde bwo naawe ojja kwesomerako. Tosoma neyanziza musumba kabawandiike bajja kwesomera. Nze ogwo bigoberere nti onoolyanga n'okutta n'ozimba amayumba n'ogasulamu n'okola byonna ebyo by'oyagala okukola by'olubirira okukola Mukama byakusobozezza okukola. Nti bw'omalanga obikola ebyo tokola ki? Teweerabiranga. Naye kati ffe omanye amaggwa ago ge bagambye okweraliikirira okwo kugenda ne kukufunza. Ensangi zino abantu beeraliikirira biki? School fees. Naye w'omanya amaanyi agali emabega w'ekigambo kya Katonda agagamba nti n'abaana baffe. Ogenda n'okutraininga n'abaana baabo ne kwega mu kifo ky'okweraliikirira ate bo ne basaba na nnyo ne banguwa nnyo okuwulirwa
Katonda amanyi bwe banaasoma. Kola ky'oteekeddwa okukola ebyokweraliikirira biveeko. Naye ekyo ekigambo ekikubikuliddwa kye kigenda okukolera bw'oba tonaaba kukiwulira mu ggwe. Amaanyi gakyo tegaliiwo mu ggwe. Abantu beeraliikirira ki ekirala? Ebyokulya nga yagamba munaye temweraliikiranga n'emmere, oyo aliisa ebinyonyi by'omu bbanga. Kola ky'oteekeddwa okukola naye ate tekikutwala mu kweraliikirira n'okigoba emisinde. Omuntu omu yangamba yali anyumiza baawe, kati munange ne Bible study ekyo kyagenda laba n'okusaba kolok n'amugamba gwe tunaalya ki? Tunaalya ki? Oli yeekuŋŋaanya. Mukama yeebazibwe. Naye mukummwe njagala omuntu ambuulire, omuntu abeera wano ku Monday, Tuesday, Wednesday paka ku Sunday. Kale wadde si wano naye eyo gy'obeera eyo nti okuŋŋaana Monday paka ku Sunday. Eyo wadde ng'obeera ewala yaani. Naye sooka opozingemu fumiitiriza ku puroguramu yo ya wiiki nga bw'ogitambuzza. Okweraliikirira okw'ensi eno. Omuvubuka ne weeraliikirira otya bw'onoowasa. Bwe baawasa ne yeeraliikirira oba anaabeerawo atya. Atanafumbirwa ne yeeraliikirira abaana banaazaala. Ne yeeraliikirira oba balifaanana taata waabwe oba kati bibino ebya DNA ebyazze. Mukama yeebazibwe. Ne weeraliikirira n'abaana b'onoozaala nga tonookufumbirwa tonafumbirwa. Alubirirwa okufumbirwa ne yeeraliikirira. Kyokka ate ne wagenda okuba ne yeeraliikirira. Kati gwe bagenda okulaba weeraliikirira ki? Kakati n'otambula mu levels. Level 1 n'ogisuka, level 2. N'oyingira level 3. Ngamba levels ez'emyaka. Level 3 mugitegeera? Kati wotandika level 3 awo ogenda ogiwunze ogamba omuntu alabye. Level 3 okunukiriza level 4. Naye bw'ojjukira amazima agali mu kigambo kya Katonda. Jjukira Katonda ye takyuka, level zonna zirimu. Yagamba temweraliikira lwa kintu kyonna. Okuyita mu kusaba n'okwegayiriranga. Bye mwagala bitegeezebwe Katonda wammwe. Ate Katonda waffe takola nsoli bwa biro na biseera. Abantu abamu banyumiriza nti n'abo be tufuna ate batuddukako si be bo. Abatuufu tebagenda kudduka. Ne bwanneebuzaabu agenda kudda abeere wuwo. Obibuuzanga mwami Nsubuga bw'oliba omulabye. Obibuuzanga mwami Nsubuga bw'oliba omulabye. Yagamba ku sisita n'amugoba emisinde. Agala tekisoboka. Kati ekibatta abavubuka abamu gw'oteekateeka ebirowoozo byo n'ojja n'ogamba omuntu gwe wakakimukuba tomwana kyansi kirowoozaako nti ate gundi. Kati bwakugamba munnange mpa amakadde gwe n'olowooza si byebyo. Weeraliikirira ki? Katonda bw'abanga yafuga buuza muno weeraliikirira ki? Beera mwesigwa, beera munyiikivu, g'obalansinga ebisigadde. Katonda waffe we are co-workers with God. Abikolako. Gwe kola kino omwesige, osome ekigambo kye, okole emirimu gye, oyambale, weekoleko, onyirire, okole sente. Live a balanced life. Katonda alina ebirungo byonna ebyetaagisa okukola omuntu omulungi. Eje simanya levels ezigenze azitema n'azikubakuba naye nga mweraliikirira ki? Mukama yeebazibwe. Haleluya. Beera mwesigwa. Nga bwe tubeera aba diligent, bwe tunyiikira okukola emirimu gyaffe, tunyiikire ne muje wa Katonda. Juzi baatusomesaako wano era yali Peter oyo nga tusomesa tusobola kukula tutya mu bintu by'obwa Katonda. Nyiikira okusoma Bible. Nabagamba ekigambo ekikubikkuriddwa amaanyi ago. Twogeza buvumu lwa kigambo ekyo kye tuwulira mu ffe. N'abawadde obujulizi abo Sunday ku makya. N'abagambe nti bino ebibeeraliikiriza eby'emirundi wekyatuuka nange ne neeraliikirira. Nengamba naye bannange amabanja nga gali nnyo. Basasudde nga batono. Onaawe okimanyi biruzi ziri wali, emmere egwako ku sipiidi, amasanyalaze, ate omwezi guweddeko. Eno naye Mukama n'agenda ewa mwami Nsubuga ate yangamba ekintu kiddukanya ate mugambe empaayo ku misaala. Ekigambo ekiri mu nze
nekinzijukiza teweeralikiranga naye mu kusaba n'okwegayiriranga. Wuliriza kino, n'agamba nti ku lw'erinnya lyange nakyukira ekisenge ne ŋŋamba Mukama. Abantu wano wadde bagamba economy, Mukama akumpeera omukisa my sister. Nja kubuulira mu linnya lya Yesu. Haleluya. Kati seeraliikirira ne Mwami Nsubuga teweeralikira wamakumba sente zaffe ono mukwano gwaffe nyini. Mukama bungi my little sister. Sente zijja banaye musazeewo ezino za Kenya banaye. Kakati gwe lwaki weeraliikiranga neze Kenya tuzikwatako kuba engalo nno kati gwe. Mwami Nsubuga webale kumpasa, webale kuwasa. Kati gwe muvubuka ali wano oba oli katifu lemerako ajja kudda teweeralikirira. Enoka mugamba otya munange, mugamba mutya teweeralikirira. Haleluya. Mukama abampeere nnyo omukisa abakole bulungi mwenna abansizeemu. Mbadde mbagamba nti nakyukira ekisenge ne ŋŋamba Mukama kati bino wadde bakaba buli muzadde ajja enkonome titatolaba enkonome bakuleetedde abaana balina okulya nini ŋŋamba enkonome ezaffe wano ku fruits of faith eziva mu enkonome ebibala by'okukkiriza bizireete ne ŋŋamba Mukama ku lwa fruits of faith banaye Mukama akumpeera omukisa. Thank you baby girl. Neyanziza nnyo neyanzeege ne ŋŋamba nti ku lwange nze yeewaddeyo Mukama naawe obiraba. Bino ebintu tubikola naawe. Batamuwe beetandika muneyinzija nekugamba nti bino bintu tubikola naawe. Banaye kambabuulire nze amabanja ewange gaba matono ate amabanja ne bennyinigo bajja ne bakugamba ticca wadde muholidde ngenda zireeta ate ne bazireeta. Mukama yeebazibwe. Nalina omu kiro kye kisembayo birala tulyongerezaako. Omu yakeera ku makya n'atufulumya n'agamba ate wano njagala kukolerayo byange. Mukama n'atulyolekentinga. Anti all things work for the good of those who love the Lord. Hallelujah. N'atuwa ekifo ekira n'alyoka yeeraga. N'agaziya. Omukulu n'ajja. Abaana ali abatuzize waka ne tubakwata mwe mukomewo musome. Soma omwaka ne gwetooloola nga tebazisasula. Naye ffe Katonda waffe. Luganda basome. Naye omanye ekyaliwo lwali olwo omwami ekkubo lyamuyitamu ne bamuwa ssente empitirivu. Ndoza n'agamba nti zino Naume. N'agamba zino Naume naye aziryeko lekooti n'ajjayo obwana bwe. Jjukira bubadde basomera bwereere kati azifunye. N'engamba omwami wange nga tebanaba bajjawo n'agamba omwami wange bano abantu tubalazeeko ekyokukola kati kyekiseera bazisasule. Ne baleetalekakaawo kati ennyingi bwe zajja ne babatwala. Naye gye baabatwala omukyala n'ajja. Gavumenti esasudde ez'ettaka nyingi. Omukyala taamu eno ne batadda. Kati omukyala yali awo abaana ate ne babagoba nti omukulu eriri nayo teyakola bulungi. Naye mbabuulire ez'omwana wa Katonda eyeesiga Mukama. Zino eza Mukama zino ze bakugamba waayo kimu ky'ekkumi. Leeta obweyamo kola bw'oti taka biki. Bannange Katonda abeera mwesigwa mulamu bwaffe. Nali ndi awo ng'omukyala jjuzi wano taamu olwedde tugitambudde akuŋŋaanyiza abaana bana aze tikyanzize. Omwami oyo nze yampadde ssente naye sigenda zisasula eri. Abaana bange nga basoma weto mbakomezaawo n'omuto omuleese mbalira zonna ze wali obanje mabega. Kati ne taamu ejja nayo nzisasudde yonna n'eza uniform zonna. What are you talking about? Naye bali abantu bazibu. Nze saagendako mu nnyumba yaabwe ne mbaga nti abaana ate muba ku muluno nasirika nagamba bwaba batute Mukama tukwebaza olw'ekiseera kye tubadde nabo kuba tubakozeemu kye tuteekeddwa bakolamu. Ate ka nkuweerera amagezi ku mulimu gw'okola si buli kasitoma nti alina kuba wuwo ozimbira bwereere omutima. Oli agenda kufuna ababe n'oli ababo Katonda nabo abaleete. Haleluya. Haleluya. Fenna tusanyuke. Neiba wange waba alinako nange nga ninako tutambula bulungi. Siwe wao. Omuntu omu yaweereza ka picture ku WhatsApp nga kasooli mbwayimiridde bwati emisolo emirala gigudde mbunagamba mbwe ogenda kubeera bulungi ntya ne bannange mbaagala babeere bulungi. Ebiseera ebyo neiba wange omu yajja nange naye gwe okikola otya ne mugala tofaayo gwekola ekituufu ky'oteekeddwa okukola. Abaana bajja kujja.
Haleluya. N'ekirala weesige Katonda kuba yeesiga Allah. Nenze nesiga Yesu. Gali amaanyi agakolera mu ffe. Agasanga omuntu nga yeebase n'agamba ezo nzikuwadde naye genda ozisasule fees. Haleluya. Banange twesibe Katonda. Tuyige ebyama ebiri mu Kristo. Tuyige ebyama ebiri mu kigambo. Mbeera munyiikivu mu kusaba. Onyiikire mu kola. Osome Bayibuli okwate ebyawandiikibwa. Amaanyi agali mu kigambo. Kabala omutima gwo nti ekigambo kya Katonda bwe kijja kifuna we kituula ne kibala ebyo byonna bibala bye twogerako. Omuntu wa Katonda asanyuke mu nsi. Omuntu wa Katonda aleme kwemulugunya. Omuntu wa Katonda asinze Mukama aweereze Katonda agende mu ggulu embalirira agitwale nga naye musanyufu. Ng'enjiri bwetuuka ogenda n'oweereza n'essanyu nga bagamba nti leeta mwami Ssemakula bw'ayimirira waneeno ate gwe toteekako feesi ndala. Osanyuka busanyusi leero bw'oba tofunye ng'omanyi enkyanja kwasaayo. Yagamba nti aliwo emirimu gy'emikono gyaffe omukisa gwe yimirira kwekyo kireyiminge. Haleluya. Tunyiikire. Let us press on to know God. Let us press on. Let us put Jesus Christ in his position. Agamba mu Bafilipi 2:11 ng'agamba bw'ati nti Yesu Kristo yaweebwa erinnya erisinga amannya gonna. Ali waggulu wa buli kimu kyonna. Sente zimuvunnamira. Buli kimu kyonna kivuname. Leka omulimu ogwo guvuname. Famire yo evuname. Kristo muwe ekitundu ekisooka mu bulamu bwo, mu famire yo, mu bwasingo bwo, mu buli kimu kyo ojja kulaba Katonda nga yeegulumiza mu buli level yonna ey'obulamu bwo. Haleluya. Nsembyayo ne luno olunyiriri Hosea 6:3 nti let us press on to know God. Press on. Break the fallow. The kabala etakalyo. Wandika Hosea 6:3 and then Hosea 10. Mukama yebazibwe. Sow yourself in righteousness. Break the fallow. Kabala etakalyo. Teekateeka omutima gwo kola obulungi. Omutima ogwo kekisaawe mwana akolera yimirira ku magulu go. Ate n'abafiirako bufiizi ne sente bazimpadde dda. N'omukisa nagufunye dda. Nawe ekigambo wakiwulidde dda. Kati njakola ki? Mukama yeebazibwe. Koloka ku magulu go. Mukama oyo asobola okutuukiriza ensonga zonna. Katonda waffe mu ddakiika emu zonna z'owulira Mukama tumugambe. Anyweze omuntu oyo ow'omunda. Ettaka eryo ly'ayagala kwayagala ogw'omutima ayagala ogukabale. Kola puroguramu yanga mulimu puroguramu ya Mukama. Kola sente zo nga tezikunyiiza kuwaayo. Nga teweemulugunya. He loves a cheerful giver. Famire yo nga buli kimu n'abasose ne mbagamba nti ebintu by'okunenyaŋŋana ebyo n'onenya muno n'omufiirako biveeko obulamu butambule. Famire yo lwaki ogifuula egundi kooti? Ebintu bibaddewo bigwe tugende n'ebirala ate tunaasulaawo. Ebyo weebito bye bigenda otusanyusa mu bulokozi. Jangu mu Bible study tuyige n'ebisingako awo. Yimusa emikono gy'omu bbanga. Mukama tukwebaza. Otukola bulungi buli lwe tujja mu maaso go. Olina sitoowa yejjudde ku lwange Naume ne ku lwa mwami n'omukyala ali mu kifo kino. Olina sitoowa yejjudde abavubuka tetujja kweraliikirira kubanga ate olina ekigambo ekitunyweza. Abaami tetugenda kweraliikirira. Oyambe tukabale emitima gyaffe okole. Abakyala, abafumbo, abaana abasoma yegwe Katonda agabira school fees zaffe tetugenda kweraliikirira ku lw'abaana baffe. Otugambye worries and deceitful of this world bitulemesa okutegeera amaanyi agali mu kigambo kyo. Naye esaala yange wabeerewo ekigambo kimu bwe kiti ky'oyamba omusajja oyo okutegeera kimutolose. Yamba omukazi oyo okutegeera ekigambo kimu bwe kiti kimutolose. Yamba omuvubuka oyo ekigambo ekimu bwe kiti kinaamuyisaawo. Ekyo kisabye Mukama. Ekigambo kyo tugambye ekyo kye tutegedde kye kigenda otuwanguza. Tutegeeze nga tuvudde wano emitima gyaffe tugikabadde. Ekigambo kyo kibale kireete ebibala tusobole okuwangula obulamu ensi eno nga tetweraliikira nga tumanyi nti omununuzi waffe mulamu. Weebale Mukama, weebale Katonda waffe okuyita mu Kristo Yesu Katonda omulamu. Tusabye era tukkiriza Katonda. Mukama abawenye omukisa.